Abantu okuva mu maka agali emulikumu ebitaano okuva mu luka gwa Bubogo mu ggombola ya Kaboyo mu disitulikiti y'e Kikuube bafunye obuweero oluvannyuma lw'okutuuka ku nzikiriziganya n'abadde bagambibwa nti baagala okubagoba ku ttaka. Bano baludde nga basika omuguwa n'abasuubuzi b'ettaka 12 be twategedde nga Abakabango Farmers Limited okuva mu mwaka gwa 2016. Abantu bano okuva ku byalo okuli Kyaluliaka, Kabangu, Ikobo wa mune chitulu muluka guwa Bubogo mu Kaboya. Iraba tutegeze zanti kati basu ulu kwe baka kutulu. Echitabade webisiri ebisi. Mvutu wa renjiru kutanga kwete renduru tuwa gamba kande chapa chikija chita. Tuwa shangangu ino mkazo wa vila ine hita kakana liyo mtutuze wa anja liyo mutaka wa acharo. Niwe ya baburizi itaka liya hikabitano chenda ni itano. Fulansi nsindia nabu. Sente wacha uli ya kanyo nyuanti nsonga za ebasu samunya fisi ya minisa webye taka. Irane bata yambi buwa. Cyungo byari bagurize bo basiba abantu bona hututamanyire naho barabire bagusibita kede basibita kede kwikahike 2024 nezeri kugwamo abatuze nga bayambibwa ko mbaka wabo haguzi ndani mu hayirwe bafuna obuyambi okuva mu bazi za Kisaba Justice Center Hoima irena kuzo mwezi 18 omwezi gwe 11 bakole ndagawo nabaka bangu Farmers Limited okutandika okukola ebyapa ebajja ku kyapa kyabwe. We encouraged mediation tukaje encouraging amnongo kwicuruza noku aba kugira ngo process ya court nature akora ki kuturaho kandi cyerero memorandum of understanding isayinjirwe kandi obwe sayinjirwe amakuru gacyo hateriyoneza okutebwa umunkora. Daniel Simo mpuntu omukuru okuva mu yafisi ebitake masindi abayitidde mu kuyimu kweyo bayina okugoberera okusobola okufuna ebyapa ku ttakali yabwe bentu ino title charges ezora basasoro mu URA URN yo kunganya sente za government zone. Kumukana bwe kino mwe aspect ndi zongu mwe surveyor akuza kupimita kanawo. Ebyapa nkakora list so far ebimanyirwe. Ebyapa bikwikana na mukaga ebyabantu batakumanya nko ku abantu ba nko ku byayizira ya cyaro cyabo. Kati bano bayine imyezi 12 okutereza buri kikwata ku ttakali yabwe. Okuveho yima